Balaalo. Nakulida wano ng'ogamba nti aba bafunye ebirungi tusiima Katonda. Ne bufuna ebibi omwebazo olina okwebaza. Bayiza oguba mukisa nnyo n'okuwulira obulumi because n'abangi ku nsi tebaliiwo nabo bandyagadde aba baagenda alisi wakiri singa wendi nga ndi mulamu ne mpulira obulumi naye nga ndiki nga ndi mulamu. So saabirimu yatuyinoba nga tusiima Katonda olw'ekirabo ky'obulamu n'ebigira mu bulamu byebyo naye atali singa bubeerawo kakati mane nunya munono za Buganda oba tuyinamu ekigambo tetusanyuse kubalaba tetusanyuse kukulaba kigambo mwekiri nete oyinza okusakyoka naye tokyogera olaga gw'osanyusa kubola is the opposite of kutakusanya tukubodde bwetukubola okubola yategeeza buli muntu walaga waga tusanyisa okukulaba okukulaba enono ngekigambo nti tusanyisa okukulaba omugenyi bwajja munono za Buganda mu mpisa ya Baganda tekikolebwa wanyi tekikola kata wogera bose Baganda oli bwajja tusanyisa okukulaba kata ye Buganda from Buganda because there were various bundles ezukola Buganda and Buganda obu buli Buganda bwali bulina kye bukola bwali bulina omulimu gwe bukola kakati oli bwajja tusanyusa okukulaba kakati deni olyoka omubuuza kana alyoka agamba nyina ekizibu bwe kiti nimukinoonyeza eddagala tutolaba olinga gye nowa kakati banange munkumire sinono za Buganda tu kyova olaba wano mu Buganda olinayo actual quarters togina nemuwaliwa paka mweri mu Kampala katusoke tugende kweri actual quarters so therefore bali bwe baba bakoze ekitali kya bugunjufu halisisho olina okukopa olina okuyigirwako now endala omugunjufu bw'olaba ente osanyuka bw'olaba ente ng'ejjira gy'oli osanyuka one ogenda kugifunamu amata ekyokubiri ogifunemu ennyama ekyokusatu ogifunemu manure. Because it's an economic activity. You see, question erinti, a economic activity ogenda kujuregulating otya. That should be the larger issue. Because oyina wano aba Somali nga bavuga bitrailer. Batubukawo benyine bitrailer byabo kati bayino n'ekifaawo mu yisita wino? Mu kisenyi. Bayina ya meirungi bwenye bwe bakora but temuli nabo and you with them webali yes so question now therefore in a community eri mukulunda nte probably fattening these cows ojure tingotia how would you relate with it and Buganda cheva tusinga ko I told you the other day bari kunyonyora the other day that we tuva mu rutaro bumuva mu rutaro in 1986 wano mwafa nnyo obuwanga Ruwero but mwe nemweraba ng'abawanguzi nemugenda mu kujaganya kakati abali mu gavumenti yebwe batuuka eri okuyomba kwabwe because bamanyi okuyomba they know how to quarrel they know how to now ne baba wa Northern Uganda Reconstruction Program NUSAF NARP Northern Uganda Reconstruction Program, I think zininga bido basatu. Then nebaba wane NUSAF. NUSAF 1, NUSAF 2, NUSAF 3. That's a lot of money zagenda mu Northern Uganda. Na ye wano muli mutulo. Kastafe tweba katulo. So, Ruwera wayo lutalo, tebate kayo Reconstruction Programs, tebate kayo Social Action Funds,
there is a rule in orange zone. Kakati, eh, Northern Uganda, they got a lot of money, but